Wakati mu kwekkiririza mu nti obulema sibuteesobola husuna kukunda kwe amaze ekiseera ng'akeera ku kidiba kya Hotel Africana okwetegekera empaka z'ensi yonna ez'abawuzi abalina obulemu omunaasunsulirwa abawuzi abaneetaba mu Paralympic Games ez'omwaka guno. Kukunda kwe ow'emyaka 13 yazaalibwa nga talina mukono ogwa ddyo. Ono wagende Sheffield mu Bungereza ng'ennaku z'omwezi nnya omwezi ogujja okuttunka ne banne abalina obulemu nga balwanirira ebifo mu mpaka za Paralympics ezigenda okubeera e Tokyo, Japan omwaka guno. Mu kiseera kino Kukunda kwe ye muwuzi aliko obulemu yekka akwatidde Uganda bendera ku mutendera gw'ensi yonna. Ono agamba nti eky'okuwuga n'abalala abatalina bulemu wano mu mpaka za Uganda kya kumuyamba nnyo bw'anaabawuga ne banne abalina obulemu mu mpaka z'agendamu. Training with able-bodied people gives me a certain pace and also racing with them gives me a certain pace so that when I go to race with other paraswimmers it's not as tough as it should be but it's still tough. Maneja we atenga ye mama Hashima Batamuliza atubulidde nti beetaaga obukadde 33 ogende Bungereza naye ng'ensimbi zino zonna tebannazifuna. Ngezo miliyoni 33 zirina okubaako abantu 3 nti omuwuzi, kochi n'amulabirira kubanga ekyokusooka kya byonna kusina mwana muwala myaka 13. Y'omutendesi we Muzaffar Muwanguzi agamba nti ogugwa agukoze nga kati alinda mpaka zokka okutuuka. We tuli wano tuli beetegefu kubanga tumaze akabanga nga tutraininga newankubadde waliwo embeera ya COVID naye twagezaako okulaba nti tunoonya ekifo wayinza otraininga yekka. Tebyali byangu naye twamanya nti kyetaagisa so ne tutandika mpolampola. Ne mu COVID twamukubiriza nnyo asigale ng'akola at least cross training abenga adduka abenga akola land work awaka. So tubadde tu training nga tuli beetegefu. Sam Mpoza, NTV.